atumatuma nkola eyokufufugaza jeno Yoweri Tibabura Museveni omukulu Bobi Wine avuddeyo Musanyu eriye kitalo ate ne yebaza abakulembeze aba Nup oba bayite ba kansala abatuula wali ku kcca okuvaayo atumatu ne batekawo ensasage nga waliwo olukungana lwabwe olw'okutuula oba olutuula lwabwe omukulu Bobi Wine gayita ku mukutu gwe ogwa Facebook atumatu avuddeyo na upload nga bano aba kcca abakulembeze okuvaayo ate mwatu nga tebannateesa kintu kyonna ate mwatu ne bateekawo embeera ne bagamba nti ekiwamba bantu kifuuse ekiwamba bantu era twagala bantu bafe mu bwangu obw'ekitalo ebipande era ne bivaayo ne babiwanika abamu ne balinnya ne ku ntebe waggulu nga balaga obutali bumativu bwabwe era Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti tujja kukola mu buli ngeri buli kimu buli mukisa gwonna gwe tusobola okubanga ate tulaga obutali bumativu bwaffe kwekyo ekigenda maaso mu ggwanga naddala okuwamba ababaka oba abantu banno po mu drones ezajjano Yoweri Tibabura Museveni n'agamba nti we must use every opportunity to protest and raise voices against the military regime n'agamba nti every leader is worthy any name must not be comfortable n'agamba nti buli mukulembeze yenna ayina kulinnya tolina kubeera awo ng'ate mwatu oli comfortable ng'abantu bate bawambibwa ekyo tekigenda kukola naddala ng'oli mu Nup oyina okugyayo eddoboozi ziryo okangule ku ddoboozi ate mwatu olage embeera etali ya bumativu ku kiwamba bantu ekya Uganda ate nga mwatu kisinze kukosa ba National Unity Platform oli ku mukutu ogwa PROJOURN Media tumira kubali e Jordan e Qatar abali wano e Dubai abali mu Oman abali Saidi Zawali e Kuwait Bahrain na yonaje musinzira okubanga ate ku mukutu kwe muli big ups to you wherever you are likinga commentinga era all subscribing. Yeah.